Tegera nti ensi erimu entalo naye jjukira nti bano baali bangamba nti kasemero kagituusa ku booda ngabo bakola ki ngabo bansasula kikyali kigendererwa kyange era ne bannange ne bangamba tokola ki tokrosinga kati emmotoka ngivuga ngituusa tutuuka ku booda wenyininyini tuwa ku booda nga bavaamu awo nga batambulatambula babaleeta ekikado zaali nga 2-3 nga badda baleeta ne munnaabwe awo nga jangambuuzaako nga ngamba ngangamba jukira simanyi Bufalansa nimizabakozesa jo Lufalansa kati naye nga Oluswayiri ndutegeera kati kyavambu nga kulika ekkubo konze diisemu kati kyavanga ne kati wategede obuzibu obuliwo omuntu abadde alina emmotoka eno okugyongerayo yabalinze nga takola ki nga tabalaba kati nabano baali baŋŋambyeko nti emmotoka eno yali eruddewo oba URA wano yali ekikoze ki ebalwisizzaamu kati mubaali obudde bakoze bakutte kati yali alina okwongera emmotoka eri gye baali balaga yabalinda nga tabalaba ate enkoo yali etonnye kati nzinga bajja musajja nga ajjanga akomawo oyo valenga ngamba nti wategedde kati emmotoka tugenda kugyongerayo Bukamu Bukamu tukwongere sente kwenze musoke mumpeeza wano tebaali babi nga babala zaali dola lukumi nga muluna zaali dola dola kikumi kinaana dola kikumi kinaana okay jali lafule mitwalo nga meka jali mitwalo nga atano bwezi tyo naye kati kali olwokuba mpya embeera munaina linjaga kusasula nyumba renti kati renti baali bamanyi emitwalo jali nga mwenda kati ako kasente kaali kamaanyi nnyo kakati nga bagayi nga bazimpa dola kikumi kinaana kati nga bagamba mwoka tujongereyo Bukamu nembuuza Bukamu kyakati Bukamu kasito tuuka jindi kafonkera bide nga muni ngasimbula botokange ekaaba twavugako okuva ku booda awo twava ku booda ndoza twavugako kilomita zaalinga ntono nnyo netusanga road broker naye nga road broker yakimpatiira ng'eriko ki ngeriko basula misambu mu biti bya gogogo bwe biti okwo kati gayi ne wajja obwana ne boogera naye ne boogera ne lulimi lwabwe awo biki biki nitukola ki netweyongerayo kati kinawuli oli nga amugamba nga ngamba pa tugenda maaso awo ne bwe tutuuka tugenda kukwata omukono gwa kuno nze emmotoka yange ekaaba ha maama nali nakapondoozi kilomita zaali nga 2 bwe tuti eruka tugwa mwambu mugundi tusanga road block endala road block aba vayo mangu mufemu mutwe bigi emigo jikabya wakati nabagamba ne babuuza kati nze bangamba mu libe siri utegeera oli kyava abagamba ndoza nabagamba uyo muki uyo mugi just driver ati gai kyava ajja nankwata muki nankwata mu nsawo bankwata mu nsawo najja muse kati sente zi nali zisadde mu soksi kati muno mwalimu obusente obuki ezaali ezaffe za Uganda ezo ne bazijjamu ne bangamba nkole ki mudde wali gayi n'akwata akabazzi n'akuba emmotoka loole wali ku ttanka yaayo n'akikuba akabazzi baakikuba akabazzi ttanka neyabika ne baleeta ebidomoola baleeta ebidomoola ne balembeka amafuta ne bamala okulembekamu amafuta gonnagonna bagakamamu bamala ogakamamu emmotoka ne bagikumako omuliro kati olwo batugambye mutambule ya tutambula ziri mita ndoza nga 2 leke ne mabega bakyekola ngenda okulengera emmotoka ngekola ki ngetuntumuka omuliro nange nga tweyongerayo batutisaawo ebintu biki kaina yina ekiwundu wano ku mugongo gayi ne mulaga ne mugati munaenze ndiki ndi munaka oli munaka tonyu nawo namugamba nansindika nanga atambula tugende kati bwe tugenda kati bana bagayi abaali bampangisiza n'atandika okwenii nanga munange soli ne mubuuza bakiwe nanga ati bano bayeekera b'omusawe ne muga tugenda kola otya nangamba tugende kati bwe twatuuka eri mbali kuba tutwala mu kampu tutuuka mu kampu kampu eyo ng'ekuliba yali mukyala naye nga waliiso limu nga alina eriiso limu kati neboogera kibakola ne bagamba kati gayi kyava agamba mwategedde tetukyadda mabega tetukyadda mu maaso
amajega government mabega gasazeeko kiyinza okuba bali bonna bakozeeki nga battiddwa bitwale kawali abaali badda sayidi eri bonna kirayika okuba nti baali bakola ki battibwa nga tulina kweyongera bweyongezi mu maaso nga tugenda batadde awo mu kikampu era kye baatugamba kiri ekintu kimu nti atamanyi muntu ayige ki ayige muntu kati bantu banaye nagere we baba wadde muntu awo baziko kinze biki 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 akati nange bangamba iyo iyo kati nze emuntu nalinagirabako ku gundi waliwo akataba kayigiriza emuntu okumaninga emuntu nzima nalinagiyigira kati nalanga nabino bitalanga bifirimu ebyo nga kimanyi nti wano coachinga wano kola booti wano twiga wajakona kamagazini ojijako booti nozaako eno ebyo nga mbikola ki nga mbitegeera bulungi naye nga nali sibeerangako mu foosi yonna abasajja nga batutwala kati we batutwala kyenjukira twayita ku kimuloka kya UN nga kyaka omuliro kimuloka kya UN nga kyaka omuliro kakati ne batugamba mugende empola awo ne tuvaawo bwe twavaawo twagenda mpola mu kasoobo ddala ne tukyama ne tuyingira ekibira ekirala gye twasanga ate ndowooza baali bannaabwe abalala kati awo tubeerayo kati batugamba mugende mukuume ki mugende mukuume enfo ne batugaba mu nfo gwe ndibeera wali kaakati nze nalina ki emundu gye bampa yes yali AK-47 kati natuula bwe nti waliwo ennyumba eyo erabika yali nyumba bacha yali nyumba nga yali baddenga yagombolola zali yagombola bakiyita simanyi balinage gye bakiyitamu naye nga bagikuba yonayona kyafuuka kigundi kisosonkole kyajjula amasasi nga kiikiri awo kiyite kifulukwa kati ku nsonda yaakyo bwe nti gwe bagamba nti gwe beera nembeera ku nsonda yaki ku nsonda yekiyumba ekyo kati nga bwomanyi otulo mune nga tugenda tunzijjawo naagenda okuwulira eyo nga ndi mutulo nebase nagenda okuwulira ekintu nga kinjira omulundi gumu kimyumyula omulundi gubwe kyasooka kunkwata sayidi ya wano kati nekiroka kingenda okugira nekinkubiramu ki kumbe ga timba yenkutte timba nga yenkutte munnange ogenda ogyetaasaako nga sina bwe ngyetaasaako sina bwe ngikuba nti kubaako emundu nali njambadde bwe nti kati ate ne bwe yankuba enkata bweti timba mukunsiba enkata n'emundu yagikwatiramu ki yagikwatiramu ekitundu kati nange kye nakola nenziira omukono guno nenguyisa ndo bwe nti mu mundu ereme kola ki kunyweza nkata yaayo kati nendeekaana bwe naleekaana bwe nti omukyava awulire kwe kujja bw'ati n'agikola ki kati mukutwe gaayi yalina ku muntu ye kwaliko ekiso n'agikola ki n'agikuba amasasi n'agifumita ono bwati mutu gunagunaguna nagusensebula neryoka nenta naye timba ekulaga nti yafa naye nga tentadde naye tekiba kuba ekyo singa muganda wange aya timba erina amaanyi yali nene